mwana wangu yafude bubiye na uya rakaya na mwondeke ngende waka mama le. Mama le chibu, mwondeke mama le chibu. Abasumisa besomero lya Kolo Children's Foundation mu disitulikiti y'Rwengo n'okutuusa kati bakyatemeza mabega mitayimbwa oluvannyuma lw'okusigaza omwana w'omuzadde ku ssomero lino nga bamubanja school fees 10,000 kyokka oluvannyuma lw'akaseera omwana ono n'asangibwa ng'afiidde mu ddoomu wabula bazadde b'omwana ono n'okutuusa kati tebannamatya nfa ya mwana waabwe gye yafuddemu Somero eryo kibadde kitutte emyaka egiwerako. I saw those photos. I don't believe in those photos. That boy was killed and then he was just the rope was just hanged onto him like that. Omuyizi ono kati omugenzi ye Onzima Joero atemera mu gy'obukulu 9 nga yabadde asoma kibiina kya 3 abakwate kuliko Chris Matovu ono nga direkita w'essomero lino Julius Sekatawa omukulu w'essomero Kone Muzaffar Kagenda akunganya sente oba muyite basa kati abazadde ne bannayuganda ku mitendere egy'enjawulo bavumidde ekyamasomero okuwamba abayizi olw'okuba abazadde baabwe tebannamalawo ebisale bya ssomero wabeerawo ebibuuzo bingi Oyinza obutakkiriza nti yeetuze n'oga nti baamusse ne bamuteeka wali. Oyinza obutalowooza ekyo ekyamutuuseeko nti kyekyo ddala ekituufu. Tosobola kuwamba mwana lwa 10,000 ate nga abaana basigadde ku ssomero babadde basasudde. Basabye gavumenti wansi wa minisitule y'ebyenjigiriza abaddukanya essomero lino bakangavule ng'amateeka bwe galagira sinakindi basibwe mayisa. Nze mukulozo okwange. Kuliko omukulu w'essomero eryo eyakikoze kati omukulu w'essomero ne kabineeti ye beetaga kukwatibwa basibwe mayisa nze kyekirowoozo kyange ate abamu bakitadde ku bwavu buli mu bazadde nga buno buwunya n'okuwunya ne bagamba nti buleeteddwa gavumenti olw'okulemererwa okuteekerateekera abantu baayo bulungi era tosobola na kuyimirira n'okiŋŋamba nze nkugambye n'okiŋŋamba gw'ondaba tovaawo Ongambo otyambo emitwalo 10 jasizo omwana. Tetujise kiboku kyalo ne tuzikuwa. Abantu basonda amabugo n'obukadde 10. Tetwandizisonze ku kyalo ne tusasula. Irimbira bwetu kyenkubiriza bannayuganda mwenna. Mwe muleme kutunuulira nga nsonga ngezo olubala ako. Bw'oyinza okulowooza nti omwana yafudde lwa mitwalo 10. Naye ng'oli yamusalidde essomero lye. Embeera wenaabeera nga etankuseyo maaso nayo kyayina ssente. Aswa okwera mwana wange ne bana mutira kusomero kubanga omwana aswa kwetta yeka bando sokola kuwamba omwana mu ngeri eyo yekisirusiro yekitumbavu osegera katuwabera nga mwana uoba wange katugobonse bula kola chi inaza abakulu besomero besoko kwata kubateeka munda bavunanizibwe babasibwe bayisha Wetogerya bino nga bakuliri b'enjigiriza mu disitulikiti y'e Rwengo essomero lino bamaze okuliggala kinajjukirwa gye buvuddeko waliwo essomero erimu nga nayo lyawamba abayizi bazadde baabwe bwe baalemirwa okumala school fees nga waliwo n'emboozi emu gye twakulaga ng'omuzadde abanja abaddukanya essomero lya Wanyange galo z'ejjinja okumuwa enfa ya muwala we entuufu oluvannyuma lw'okumusanga ku mulabba gw'ekisulo ng'alengejja Kiyenji Moses Delta TV amasukulu